Ntegereza, ntegereza abataka kye baatukola obutawabula Kabaka nti kyakivve okweddira omuziro gwa maama wo, bwe tutyo ne tufiirwa obukulu ya. Ekika ky'embwa kye kimu ku bika ebyajja ne Kabaka Kintu era kikulirwa Omutaka Mutasingwa. Okusinziira ku kitabo ekyawandiikibwa Oweekitiibwa David Kyewalabye Male ekimanyiddwa ng'Omuganda Kika, kigambibwa nti Kabaka Kintu yali yeddira mbwa era bwe yabula n'asikirwa mutabani we Chwa. Ono yayagala nnyo embwa era ng'emubeera kumpi buli kadde. Lwali olwo Chwa n'alaba embwa ng'erya ebicaafu ekintu ekitaamusanyusa era okuva olwo n'alangirira nga bwe yali takyeddira mbwa olw'okulya ebicaafu. Chwa yalagira mukulu we Gguluddene bave mu kika ky'embwa kyokka yeerema era okuva olwo Gguluddene n'afuna erinnya erya Mutasingwa Mpaka. Mutasingwa Mpaka ye mukulu w'ekika ky'embwa era okwawukana kuno kwe kwaviirako Abalangira n'Abambejja obutabeera na muziro ne beddira ebikaajumbe. Ab'embwa ffe Balangira abakulu era abaasiga ddala ku kikolo nga bali bagenze. Okuva olwo jjajjaffe eyo tayito gye muwulira nti Mutasingwa yatandikira awo. Musajja ggwe oli Mutasingwa Mpaka. Obutaka bw'ekika kino busangibwa Kiggwa mu Busujju era nga kirina amasiga 11. Ku gano kuliko erya Mwanga erisangibwa e Lugomuyima mu ssaza ly'e Buvuma, erya Kisolo erisangibwa e Kasaayi mu ssaza ly'e Kyaggwe, Ssempungu erisangibwa e Kasokoso mu ssaza ly'e Kyaggwe, Ssenkuule erisangibwa e Gguluddene mu Busiro, Nkumbi Nkalu erisangibwa e Kwagaba mu Busiro, Ssenkomago erisangibwa e Kagoma era mu Busiro, erya Ssempungu erisangibwa e Zimuli mu Busiro, Naggagga erisangibwa e Kasoso mu Busiro, Njala erisangibwa e Bagamba mu Ssingo, Weekirevu erisangibwa e Kyamusisi mu Ssingo ne Ssebakijje erisangibwa e Bulindwa mu ssaza ly'e Ggomba. Buli kika mu Buganda kirina emirimu egy'enjawulo mu Lubiri ne ku Kabaka era ekika ky'embwa emirimu gyakyo gye gino. Be bakulemberamu Kabaka ng'agenda okutabaala, be bavunaanyizibwa ku kuleega mujaguzo, be bavunaanyizibwa ku kuleega mujaguzo era nga kino bakikola n'ab'ekika ky'Obutiko ate n'ab'Empologoma. Be bakola akasolya k'ennyumba eyitibwa Lusaka eya Namasole, be batereka enjole ya Sserubbo. Mutabani wa Mutasingwa yabajja eng'oma Nakawunguzi ekubibwa ab'Entalaganya. Kuba ab'embwa tebaduumirwa mu lubiri nti mugenda kukola muti. Aa, bo bagenda olw'okusinziira ku nsonga zaabwe ziba zibatutte mu lubiri olwo okukola. Bo tekiringa nga balala era tetufukaamirira Kabaka. Kabaka muganda wange era munyimirira bwa ntoogo ne mmulamusaako ne tubuuziganya awo ne ŋŋenda. Ffe tetuvunnama. Olunaku lw'enkya tugenda kwongera okukulambululira ebikwata ku kika ky'embwa, ebyenkulaakulana bye batuuseeko ate na wa we batuuse mu kuwandiisa ettaka ly'obutaka bwabwe mu Bayima. Fatuma Nakiwala Kivumbi, BBS Terefayina mu ddiiro lyo. Gambuuze ziri 25 eziyise.